mutukuvu Katondo weche Oli mutukuvu Katondo wa mazima Ovuge Chibengo shigeza Oli mutukuvu Yesu Oyo Katondo wa mazima Oli mutukuvu Yesu Amulwanyi wensalo Ovuge Katondo wa amazima Oli mutukuvu Katondo oweche
ofuge. Njagala tuyimbe n'ekibiina tugende. Oli mutukuvu, oli Katonda ow'eggye. Oli mutukuvu Yesu. Yeah. Ofuge. Ofuge. Hey, kimugambe ng'okitegeeza ekyafuge. Ofuge. Mu baana bafuge, mu bizinensi yafuge, kimugambe ofuge. Kimugambe nga kiva mu kimanyi. Katonda ow'eggye. Oli mutukuvu Yesu. Omulwanyi w'ensalo. Ofuge. Bako ebigambo ebirungi by'omugamba. Bako by'ojjukira byakoze wadde oweddemu amaanyi. Bako w'ojjukira wakuyisizza wadde amaanyi gabadde ng'agagwa. Ofuge. Bako ky'omujjukira. Bako ky'omujjukirako wadde embeera ebadde ng'egaanye. Bako ky'oyogera naye. Bako omukwano gw'omulaga. Bako ky'ojjukira ssaawa eno. Bako w'ojjukira wakuyisizza. Bako by'ojjukira byakubikubidde nga tabibikulidde balala. Jjukira gyakujje. Bako ky'omugamba. Bako ky'oyogera. Tell him some words. Come on. Ofuge. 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 Mukama obadde mulungi. Obadde wa kisa. Otusaasidde. Obaddewo ng'ab'enganda bagenze. Obaddewo ng'abaana bagenze. Obaddewo ng'omulimu gugenze. Obaddewo ng'abaana balwadde. Obaddewo nga tewali school fees. Obaddewo nga bizibu. Obaddewo ng'ensi etabuse. Obaddewo nga buli kimu kiganye. Obaddewo nga tulemereddwa. Ofuge Yesu. Ofuge.
mu buli kiganye mu bulamu bwaffe ofuge mu buli kirabika ng'ekizibu ofuge Yesu gwe last card yaffe Yesu. You are our last resort. You are our plan A. You are our plan B. You are our plan C. You are our plan D. You are our plan to Z. We don't have any other plan. Wabula gwe wootulekerera tetuyina mulala. Tukulawo emitima gyaffe gy'oli Yesu. Gwe tulina tetulinayo mulala Yesu. Kyetuva tusalawo nga glory of Christ okuyimusa erinnya lyo nga tugamba gwe byonna kyendi linnya lye Yesu.
gwe byonna gyendi. Eno time yobaako by'omugamba, eno time yobaako by'obikkula mu mutima gwo. I want you to be honest with God. Omugambe munaye w'otali nze sisobola, nze w'otali sisobola nakubeezaawo famire yange n'omulundi n'ogu. Njagala obeeko by'omugamba nga by'amazima, baako by'ojjukira byakuyisizaamu, baako by'ojjukira byakutemyetemye ekkubo nga mutuufu tosobola kuyitawo, baako by'ojjukira. Eno time yiyo baako by'omugamba. Jjukira luli ng'okaba school fees kati wagraduatinga. Jjukira luli ng'otambuza ebigere kati ovuga ku mmotoka. Jjukira luli wali opangisa naye kati yakuwa ennyumba. Bana Yesu mulungi, baako by'omugamba mutima gwo. Zimba gwe sisirika saawa eno, gwe byonna gyendi. Let's have a moment of silence right now. Father, you've been so good. Taata obadde mulungi gye tuli. Mu wakasekkati w'omuyaga, mu masekkati g'okulemererwa, mu masekkati gw'emiyaga egiyuguma, osigadde oli mulungi gye tuli. Mu masekkati g'okubulwa obaddewo n'ogabirira. Tetuyinza kulemererwa kuyimusa linnya lyo. Yesu obadde mulungi munnange. Bana Yesu obadde mulungi. Yesu obadde mulungi. Ffe abamu twatuulako ttaamu nnamba ne tuyingira mu ttaamu ey'okubiri nga school fees zibuze. Ensi neeseka ne bagamba oyo aliba atya atalina taata, atalina school fees. Banaye baako kyojjukira, Katonda abadde mulungi bannange. Nga bafulumya ebintu mu nnyumba nga bakusuula wabweru, Katonda asigadde mulungi. Saawa zino tebakyakusuula bweru, ng'obulwa ekyokulya ng'okiwa manta tokiraba. Banaye Katonda asigadde mulungi. Banange tomanyi we kitegeeza ku kutuula mu bibuuzo bisembayo nga gwatingira nga bamaze, ng'oli mu kwegayirira Headmaster nti nyamba ntuula ebibuuzo, naye n'osigala ng'oyise, n'osigala n'oturning out good okusinga abantu bwe baali balowooza. Katonda n'asigala ng'akumaamidde. Tomanyi kye kitegeeza. Tomanyi kye kitegeeza kukuba mu nnyumba n'abaana bo, naye nga kati olina ennyumba, oli landlord. Tomanyi kye kitegeeza kulinnya booda y'emu emenya abalala amagulu, naye gwe toli mulago saawa zino. Bannange Yesu abadde mulungi. I can fail to say all the words. Weebale kuba mulungi Yesu. Weebale kuba mulungi Yesu. Masekati g'omuyaga weebale
kyoliba mu nsi eno naye Yesu n'osigala ng'oli mulungi. Bannaye weebale kuba mulungi taata. Tetunnatuuka gye tulaga naye tumanyi tugenda kutuuka kubanga tuyina erinnya lya Yesu erisinga amannya gonna. Tugenda kutuuka. Tetufaayo muyaga gwenkana gutya, but as long as we have Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you for being good. Father, thank you for being wonderful. You can fail to say all the words. You can fail to thank Him enough. Ne Yesu weebale olw'omukwano ogwo ogudde obujja buli lunaku. Weebale buta